Muuliza mulungi wa Daily Still Hope, kino kitundu kyaffe kya munaana, I think. Era kyekiyinza okuba nga kikomekkereza olunaku olwaleero, omukulu ajja kuba ng'akomawo olunaku lwonna lwe tunaaba ate tukoze ki, tunaaba ate tumuyise. Oba akatoka soko subscribing, olike nga tosharinge ku 0735 24 7 4 7 6 0 8 8 3 5. Nze namba zaffe z'essimu teekako ekibuuzo, teekako okuwabulako kwonna, ate bajja kuba nga bakuddamu abanaabeera ku ssimu ezo. Kale comment section zo nzigule, kubanga olina ky'obuuza, olina ky'ogamba omukulu ono, oba olina otakanyiza naye, teekawo endowooza yo. Wanadda tujja gimuwa, ndowooza ate naye abeerayo eyo ng'agoberera ebintu ebiba nga bitambula ku ki, comment sections. Woba tokanyiza na muntu yenna, toyombera mu comment section, tovuma. Kitegedda, sigaza endowooza zo, oba tetusobola okwaniriza wano, kango n'atula wali nemba tulamu wakati nemuba nga ate mutanya ki, mutanya ensonga. Okusinga okuba nga ate oyombera mu ki, okuyombera mu comment section. Awo oli limited batona abasoma ne comment, bantu bayinza obutalaba view yo, oba oyinza obutakinyonyola bulungi. Wejangu ekifo kyabwerere faba alinisa weri, kubanga ekiteekamu ssente naffe wetuli, tewali kyogera kubanga osasula, kango waali wotakanyiza naye. Wejangu mugafeesi atonaba kulwananga nsi nga wansi kudda mu comment kuvuma jangu omukulu mwefeesinge akunyonyole nawe omunyonyole wetunaavirawo nga kubabiri kulika akanyiza ne munne kati wetwakomekkereza omukulu yabadde atugamba abasumba beyalaba emagombe twagala atubuulire ebikolwa byabwe tunaatubategeera tutya kubanga bali mu nsi ez'enjawulo bali mu bifo eby'enjawulo bakola ebintu eby'enjawulo kakati omuntu ali enjaga omuyambe omugambe nti woogera nga mu kanisa olaba kino nakino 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 okusookera ddala bw'ogenda nga mu kanisa nga balinayo ekintu kyonna kye batunda apo migaati micungwa mazzi mafuta bagatunda getogakozesa amafuta amafuta ngakozesa naye bagatunda nze ngagula ku ssente z'ekiweebwayo n'ekimu ekyekkumi kye mumpa nenzijja nenga netugasiiga abantu nemubawako nebatwalako ewaka webeera baagadde tusobola okubawaako nga wenagambye nti levels mu kukkiriza zaawukana osobola okusanga omuntu nga waliwo omwami omukyala omu yankubira essimu ekiro saa munaana nga emizimu gimulumbye nga alumbiddwa n'omusota ewaka katonda nandaga nti kituufu alumbiddwa omusota n'emizimu emizimu gimulumbye okuyita misota naŋŋamba naye muleke tumukwata njagala ayimirira asabe kasita yakuba essimu naagikuba naagifiirako nange nga sigikwata nentuuka nengiteeka ne mu silent ndeke giwulira nayimuka nagamba mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristu njokya emisota gino njokya mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristu buli ekikya kalanye mu bulamu bwange kati yasaba ebintu byamanyi yali simusabi nnyo naye yasaba ebyo byamanyi katonda n'amusumula n'amugobera emizimu naye amafuta gano eno abantu abamu baayagala ogatwalako sometimes eyo gyebabeera katonda yaŋŋamba gabudyeri buli muntu gonaasiiga amafuta anajja n'asaba naawe ogenda kumuwa omukisa naŋŋa nti buli muntu gwe tugenda osiiga amafuta agenda beerako reflection ekuba amalogo nga singa in case of anything sitaani amulumba ajja kukoma ku kisa ekimuliko nagambye nti si buli muntu nti ali mu kisa naye okukkiriza madaala naye singa abeera ng'asiigiddwa amafuta ng'atukuzibbwa bayibuli eyogera ku mafuta awantu wa mirundi mingi sobola nawakumaliramu ngetuwa amagezi g'okusiigibwa amafuta waabanga buli sitaani wanaamulumba agenda kubeera nga reflection edda amaanyi ago aga sitaani galijja kudda gye gaavudde era nze nkikakasa nti buli muntu reflection emulimu kyenyi kye
oba ekise kimuliko kiddayo buzi obusubusamize nabo ofusenga yiga oyagala bo kitwala kwa kati ka example tono muroko alozo atene ndi mu dizeddo goli mukole bubi no si mu dizeddo go kumukola bubi katonda yakolanga wayagala naye omudiza kiki naye ibwabera buli muntu alogwa ewaffe wali ufe ku chachi nze ku chachi ku Loko International nzizenda bako okusiga mafuta okuva itwa tandika chachi twale tugasigangako twagasigako service emu fast service buli service esoka mu mwezi twakajisigako omulundi gumu naye abantu bagayinako obujulizi awaliwe yagatwala muganda we yali bali batuuse okumusala nebamukubira esimu omuganda waganye okuzaala alemereddwa tugenda kumusala namugamba bannayi mulindeeko kanzije ntuuke nadduka n'agenda weyagenda n'amafuta ge n'amafuta ge gali geyagendako namukwatako namusiiga ku lubuto lwe namugamba nkusumulula mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omukyala agamba nti yafuna amaanyi nasobola okusindika omwana kakati nkisomesaako nnyo era nkirwanira nnyo era njagala nnyo okukakasa abantu nti amafuta tegalina kigali naye okukkiriza kw'oba oyimusizza kwe kubaako nekikukola bw'okwata amafuta ago ate okukkiriza siganye kukola naye ekigambo n'ekigambo ekya mistake kikola kakati ekigambo ekya mistake kikola by the way nalaba n'abakyala n'abasajja abakolimira abaana baabwe omanyi nti nno waliwo ebintu byetukola mu butali bugenderevu ekyana ekyo kisiru era ogenda otuuka mu kiraasi nga bambi kisiru sookola kyamaanyi nnyo okusiranya omwana wo kubanga oli katonda olulimi lwo luliko amaanyi agatonda kati otekeddwa okufubanga w'osobola ate era omwana akulira wawulira nti musiru gwe era naye w'anaatuuka ng'akuze era naye agenda agamba banne basiru mmwe so kati tosiga nsigo mbi ejja kuleetera okukungula obubi kaakati tuli ku bubonero tugamba nti wabaawo mu kyaki nga mulimu okutunda ekintu ekkanisa eba evudde ku mulamwa ekkanisa okulaba omusumba naddala kkodi akasookera ddala woba ng'oli ku kyaki gy'otasobola kwakisa esinga musumbawo giveeko kati ekyaki erina abantu mutwalo musumba n'omuntu banaagire kakati woba tosobola kwakisa esinga musumbawo muveeko kubanga no talina menta omuntu atalina menta takula bannange nze teri kyambonyaabonya nga butabeera na menta mutuufu naye nze natuuka ne nga ekkanisa w'obeera ng'okulaba omusumbawo newekuba ng'osasulayo bitaano togendayo nange musumba kango naawe tujje tukulabire bwereere mujje mundabire bwereere ekyengezaako okugamba wano biyinza otandikao bito ne mukama n'abaako waakutuusa se onootekawo ba personal assistant era nakati webali olina ba personal assistant yes baki bwe tutuuka ku kyaki ebisooka ebiseera ebisinga obungi abantu abamu bajjanga bambadde bubi kati personal assistant abeera wali akugujjamu ogwo nakwamba zindala tujja ngu yambadde bubi ku kyaki nga tumusiba tulina zireesu zaffe tulina ebijaketi ebinene ebyo tugenda okugula bobuleesu tulinawo era twagala nabyo bigula baithawe byonnanga byaffe nga bibeeraawo eva togenda kunsinkana kubanga yo woofiisi nabagigulawo genda gigulawo buguzi mwezi guno mwezi guli nga gutandika kaakati ndi muteekateeka omuntu agenda okukwasaganya abantu abo togenda kujja kuyingira mu woofiisi wensinkanira katonda nga maama oyambadde obuketebwa jangu nga wooli tugenda kuwa leesu wesibe tugenda kuwa ekijaketi ekinene kikugwemu nga musumba tasobola laba laba tutulyo so bambi newojjangu kijja kuyamba
kijja kuyambako ojenga oyambadde bulungi atere ekyo kikubere eddala nnono mu bulamu obwo nti okwambala ebubi n'owesittaza abalala kintu kibi. Kaakati ekirala ngambye nti obeera nga sigambye nti n'okuwaayo kibi oba okusapootinga obuweereza kibi naye sapootinga ng'oyagala nga si mutema nga si mutemwa ogeza totya kujja kulaba musumba kango olw'okubanga I don't expect money from anybody. Just in the change the words, era kyenzikiriza nti mukama omuntu gwana blessing ajja kujja blessing. Naye sikiriza nti no ogenda kujja n'omutwalo mbu eva oba 15 ni buluba 10 naye nga lusale togenda ebya mukama tebabitunda. Bwenno kati omulala wa kulaba ajja kwanguya yangu yafune n'omwe mulalo w'etaano kitegeeza tojja funa buddemu kakati era weetumala okuzimba looko nagaye tugenda tandika okuzimba wiiki esooka omwezi guno wetumala ogizimba tugenda giteekako kamera CCTV cameras. Yes. Zaki abantu bakolera okubeera mu maaso ga mukama n'abasumba babeera mu ofiisi eyo olumu ne bakola ki ne badda ku baana b'abandi babasabira mukama akuntumye akwata kifuba ku luno tugenda kubeera era nze njala mbategeeze fetugenda mukwano ebya kaisali tubiwa kaisali nebya mukama tubiwe mukama awo tuteekeddwa n'okufugisaamu amagezi gaffe omanyi mwoyo wa mukama yatulungamya by the way wotuukayo ng'ogiwulira njogerako enzolowooza yakabi nnyo tuli mu kusonda sente zizimba ekigireetera okubeera nti y'amaanyi kubanga kwali kwagala kwa katonda kyali kigambo kya katonda seera sali yagadde kyogera ne bambi oba osobola okuzimba naffe mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo naye nga ekkanisa singa osangamu okwagalako omuntu nga muntu yasalawo bambi manya nti eyo kanisa nkyamu nfunnyo giveemu n'ekirala ng'omuntu yasalawo nti like manyinza kikyogera ntya ŋŋamba kukya ssente nekyo nakyo kibi naye ate ekyo tetugenda kyogerako kuba tuba tuli misingi egizimba ekkanisa tuba tugenze wala nnyo naye nze mbadde ŋŋamba nti singa osanga ensonga y'okwasaganyiza kasente waliwo n'omuntu atakasaba dairekiti naye nga kimu bibiri ayogera ssente twetaaga ssente kimu bibiri ssente mpulira neetaagayo ku ssente oyo muye kyemukola mumanye nti kontenti waatunda mumuteeke ku zimidiya nga mugamba abantu nti mulwabuke mudduke omubisitaani ayise muntu ono ng'abagamba twetagayo ku ssente mukole mu kontenti nga bungi nnyo ku facebook ne ku facebook anti mwe abazibe b'amaaso abo abazibe b'amaaso be bawaleetera okujjula ekyo kyamagero nabaidawe era nawe wanzirusizawo nga simazeewo kati mukama kayambi nensobola okuddawo kanzeewo ekyamagero ku kyaki wekiri ku local international ministries wekiri ne ku makanisa g'abantu abalala wekiri naye ekigendererwa kya mukama okututuma mu nsi muno eno teyatutuma ng'ayagala ffe tulabe ebyamagero bye twetaaga wabula yali ayagala tulabe omutima yali ayagalayo omutima ogumenyese era oguboneredde ngaera omutima ogugulayira nga gukkiriza kintu kimu nti Yesu ye mukama kaakati ekikwetaagisa muggwe weetaaga kujja ku local international ng'oyagala okubba ebya local byonna obimalayo ng'oyagala okufuna ebyamagero bibwatuka engaladdu ku local international ministries jangu ng'amaaso go tugatunuuliza musumba kango oba omusanzeewo bwa tomusanzeewo fukamira saba oba olaba ekintu ekyo katonda wa musumba kango nkolera twale tajja kukolera nkajja kukolera mbamalamu amaanyi singanye naye mu nsaasire bw'oba ng'oyagala katonda wa loka kukolera wali katonda yatuwa twagenda tuyiwawo amafuta ne tusimbawo ne tuwawo nga maaso ga katonda tusabirawo tusiibirawo nga kye twagala buli muntu atuukawo afune deliverance naye nga tonaba kunoonya katonda kujja ku loka okufuna deliverance jangu ng'ekirowoozo kyo kiri kunoonya mukama naga nti mukama ye nannyini ffeeza ne zaabu tayina kimulema
Katikali ntaina chimulema jangu ofukamireko wansi kuma vivi gogambe mukama nkwegayiride bako ne chokola mbula mu wange mukama zimbo moyo wange nange njagala nyimire mukukiriza kwe kumu njagala nyimire mafuta naye to jangu ze kunonya kango kwa mine wotansanga wo waliwo muntu yakole chintu elumu nenchagala nate ni mara nenchikuba masa manyinzi saga bintu yakwera buzeraguza wangira yali kozisezze ekigambo ngechikola ati ye mukazi we kasita ya bulwa yali mu kuzala kiyakola yadduka misinde ngayola yo kali akataka ngagenda akateka mazi nga kamuteka mu kama kamunywesa yakamunywesa nazala nasumulukuka siganye ekyo kikolwa kya kukkiriza kiyakola naye ate newe yali ku tomu mwagwe nagamba mukama bwenzize nga ndabange ku lwoko waliwo ekibaawo nsaba ojje tukwatagane yaja kucaci nayolawe akataka natwala nawa mukazi we nanywa mukazi we nazala najja nankubira nansanyukaaga nkubulira ki nakubye ku simu yo nga teriiko balaika badde bagenze kweyawulamu nti ye naye ettaka lyawa neno nagenze nendiyolako nenyina nendinywa we nalinywedde okuva nanywedde okulamu bwange bwateredde omwakazi yange nazaala nasumulukuka era nze ettaka lyange nali tutendiye ne mu nnimiro yange nangamba ne ku Sunday ngenda kudda twaleta ntwale, nani muga tata nedda lekera awo era tujja kukwata bukwasi kati ebyo awali kanisa okutunda ebyera kamera era ebyo nabyo bijagana kamera kubanga kamera zijja yamba ko ebintu ebyo omuntu singo bo mulabi uwa atyonga kole ekintu ekityo omu advising omugambe nti munange yesu atanso muteke bali tokole ekyo Okay. Kola kineno kino kye kitu. Wali kubasumba. Kati dwala ba mugeye nawe twagala. Kubasumba benala ba mugeye na. Okusinga ennyo. Wali wabasumba basatu. Bembe sinzeko. Wali wo nabbi asinga okubeera ne kanisa ennene. Oyo wampandikidde. Tomwogerako. Ngo mutia. Asimutia sebo tata simutia nze. Nze sina muntu uno mugwenza. Nze nga mukuba akuba. Anti kati tolwanisa nyo mubiri. Brother. Tolwanisa nyo mubiri buli wo mukuba. Ngo mugamba direct. Ogamba abantu no tsija mogerako. Abantu tebajja tegera ajja lozo bo oli okugamba. Ka kubulira owo okutegera. Owo okutegera yati. Wali bana abato. Waliwo abato naye ate nze njogedde kwasinze okubeera n'ekizimbe ekinene kati oyo buli mwamumanyi omulala ne nkugamba ye genda mu kyaki gy'obeeramu nene nayo yemu kuzisingira mu nsi mu Uganda yonna wootuukayo n'olaba ng'anyolanyola omukono akola ati aba apalinkingisa mu magombe ekintu ekyo nno bayirawo oba waliyo kyegendeza naye ggwe Mukama eno gye bantutte ne jinja kasita otuukayo buli wanyolanyola omukono ndowooza mukirabye nti n'ono naye akiraba nti nno omuntu yanyolanyola omukono buli wagunyolanyola aba akola kabonero ke kuliko omulala asomesa naye musomesa era ye musomesa mubasinga ye Eva oba wetegereza bulungi nnyo buli kyabuulira akola akabonero ke bwe kati kasita kakola abeera balingingisa magombe safana okuwabyogerako nawe olimanyi asomesa ekyamagero omumanyi asomesa emizimu genda mwetegereze buli vidiyo yonna genda yo ku kyaki omulabe ajja kubuulira nga akukuba emmeeza bwati ngaakola bwati asomesa kawuula bw'omanyanga ndaba engalo sayini gyekutwala waliwo ekigalo ekyambuka waggulu ate nekiwetamu kati ate waliwotegeezaki ate lwaba nange wensomesa emizimu eh? Olaba nange weyagala nsomesa emizimu faya abatuabagulirammuli toyogera linnya lya muntu naye eyo sayini lwakitegeezaki eri mu luminati society oba mu lukaaga nkaaga mu mukaaga omanyi luminati lukaaga nkaaga mukaaga biri mukaaga yawulo katono nnyo bubiina bwombi bukola wamu
bona bubina bwa sitani ateke akaluminati ne lukaga nkaga mukaga bino butinse nnyo obusinzo okutinke nnyo kola obwereza okutumuke nnyo bwe buwadde abantu amaanyi ayimbo olina ajja n'agamba nze okukkiriza nti omukwano ogwo gunsaze ndi mala iwa kulaba ku musayo ojja gulaba n'omukwano gwo kusale edda bakala bagiranga emikago edda nti katonda owedda takyuka anti kati kankubuulire edda wetwa katonda wetwa tulaba bayibuli basalanga endiga zikoze eki okwaya sadaka omwana gwendi kati tukyazisala sadaka yaweebwa eyo musayi tekyaliwo naye waliwo amaanyi agawa omuntu oyo amaanyi bubonere obuli wakola era aba alina kyategeeza mu nsi eyomwe alina kyategeeza era abaggulawo oluggi olutwala emyoyo gyammwe kakati mugenda okuwulira nga waliwo amaanyi agakusseeko kituufu wabeerawo emyoyo egikusseeko musumulukuka kubanga akikoze ayise emyoyo gye abantu nga baliyo bangi nnyo abantu baliyo bangi nnyo naye ate bangi era nnyo katonda bajjeeyo nkubanga lwaki nyinayo abantu nze omusajja watto yakatandika kimbuyege nyinayo abantu abawerako abavuddeyo nga balijjudde obusibe bambi nentoba nabo eri naye ogenda owona busibe kati gwe atalina kimugaso omanyi munsaasire naye kubanga bagamba bw'obanga oyagala okulaba nti katonda alina gyakutwala ngero oyagala olaba nti olina omugaso mu bulamu obwo gwe andaba essaawa zineeno ekisookerwako ogenda tandika olaba challenge nyingi mu bulamu obwo ogenda tandika olaba ebizibu ebingi mu bulamu obwo naye tekitegeeza nti okulaba katonda nti akuviiriddeyo nti katonda azze mu bulamu obwo oteekeddwa kulaba kyamagero kubanga omuti ogutaliiko omuti ogutaliiko bibala tegukubwa mayinja kaakati ekisookerwako okulaba banjako enku kale kati woolabira bw'otyo okubwa kaakati togenda mu kyaki eyo ng'olowooza nti kagende bakusomese oyo oba kawuulo oba ani akuveeko just gendayo ng'onoonya mukama then ogendao ng'onoonya mukama ebintu bijja sooka bisiikuuke n'ebigenda kumala bitereere ate bitereere bibeerere nyina abantu se babavuddeyokano kagugundu wenkasindika mu gurupu yange bajja kuvaayo bawe obujulizi kubanga katonda yabasumulula dda nga baali basibe nyo kati kuliko omu mukama nyambe awulire akatambi kaneeno kuliko omu actually nabadde mpita munsi y'emyoyo ne musinka najjo okwosa jjo kati nembuuza mukama nogamba mukama kikonfaminge kati omu ku bantu naŋŋamba nti oyo munnange ali bwati ne bwati waliwo engeri gyekyazzeemu basi tutegeezezza nnyo sibikudde nnyo kale oliya omukyalo oyo ondaba waliwo ekintu ekijja nekisiba nekisiba emimwajo naye nga bambi oyagala nnyo omusajja oyo kyava ku kwagala nnyo omusajja oyo kubanga oliko amafuta g'obuweereza ate siwulo wokka omuntu oyo oledi yalina ebizibu bye kati n'alowooza agenze mu ddwaliro ate nayongerako bwongezi birala liri baleeta ddwaliro kati yagenda era oba olina ekikusumbu wakango yitirayo kale kati manyi nyinza okwogera ekigala kibi kakati njagala kugula kamera nguleyo esimu oba esimu nguleyo ne kasitandi nga kano eno nguleyo ne microphone tutandike okusagula tugenda tandikira mu matugga n'ebitumbu ebyeriraanyeewo kati amasaba galiraanyeewo ematugga tugenda galumba nga be bagenze okujjanjaba kati be tugalumba nga tugenze okujjanjaba anti nga ffe kyetwagala kuyingira munda kati bwe tumala okuyingira munda n'omusawo tumusangeyo talaba jajja talaba muganda wange omuwala agenda afuna omuvubuka omusajja ku ssomero amukwana kaseera ako nga nakava ku spiti nga mbuguma bitya kati wamukwana mbasanga mu ssomero ebizimbe by'ekyalo bikadde ebyo nga bali omwo
we musanga bali yomo nakala kato omusajja nali nzigulawo oluji mbalabe yakwata oluji olunalusindika nerujja nirunkuba mukyenyi nentagala nempunga nenzire mabega nayitawo nadduka nakwata kagali ko yadduka yasibira wa musawa atuliranye kati wasibira omusawa atuliranye omusawa bayamuyita Samu na sinzi kola oyo nasibira na gana mungira samize Samu kubanga nesabu naliyokya Elya Samu ulira lukyali ate ne baganda bange basobola okukijulira kubanga sibalokole nnyo oba Samu yalina bifurugwa bya Samu yalina amasabu nga era abantu bangi bajjanja bye bangi bagamba nti nakola ne baona bangi abagamba nti akola kati Samu ate kuolo nali siinako wadde Katonda kunze nalinako Katonda anjagale yamanya nga sinazaalibwa naye sayinako kisa kyonna kubanga nali siimulokole siri musiraamu siri mukatuliki nandi awo ndi musajja wansi naye Samu wenamala omukuba nadduka yayingira mu ssabo naye sibira musabo katugenda ngenda okunoonya nengira akagaali kemmanju uwomuntu nga kasigazayo omupiira nengenda nenketegeza nkakekko genda ulya munda abanyumya mu ssabo nga manyi bali mukwejjanjaba manyi nze n'amasabo nali sigatya kubanga newakagaaliyo kati nina abantu bali mukwejjanjaba ngenda olaba akagaali ngenda okwetegeeza nga ddala bannaikekko nga nkamanya akagaali kati kyoli kakati wemanya akagaali kati kyoli kyenakola nagenda nga nkwata ki nga nzira ku ssabo kwenyininyini nga mpuliriza we mpuliriza ku ssabo kwenyininyini ndowulira eddoboozi abaloboozi bawogera nti njagala bakwate bukwasi akawala bakampe nga tebambuuza kigambo n'ekimu jajja nga n'obuzimu no bwakyusiza n'eddoboozi nga ayogera bwatyo eddoboozi nga lyakyusiza sebo nti biki nga bakkiriziganyiza balaga nti bakkiriziganyiza nga musamira najja nempuliriza byonna nga babyogera namalawo eddakiika ndowooza nga abiri nga mbawulira boogera kati nemmala nenyingira we nalingira nze nyina embazuulunze nayingira kye nasooka okukola nakwata bbuloka lye nali nkute nali kuba mu kisaka kyo muliro omanyi babeera bakumira omuliro mundu omu musabo bayoteeza bajjajjaabwe kaakati naawe ky'otalina kukola kkoowa ekyoto naffe omulokola akikuma omuntu abeera mu kusaba eva obaako n'awantu w'osabira tolina kuva mu kisa newe oba otambula abantu gye bayimbira okukkiriza ng'omukwano gwo gunsaze gwe oba oli mu kidongo embuzi zaakutudde kale omuntu n'alwagala kati gwe nga tonagenda eyo yimbako ku nyimba za mukama beerako ko mwoyo beerako ko mu kisa mukama beera ng'omwebaza ng'omugamba mukama naye gwe okikola otya okutonda eggulu lino mukama nga watonda ebintu ebirungi mukama nga woyina kinendakikito tasobola kukola omuntu yakola omuntu n'akola essimu ene ekwata amaloboozi n'omulala n'agawulira kiki kyotasobola kukola nga gwe yakola omuntu n'omuwana obungo obwo kiki kyotasobola kukola bane waliwo ebintu ebyetaaga Katonda byagala owulira mu ggwe kimu kyalenginga okukola kaakati munnange we natuuka nga nkuba bbulooka muli olwali kuba omuliro nga gumansuka ogwamansuka gwagwa mu tteete jjukira babeera baazeewo wansi etteete ante bamanyi tteete bannyonnyole ante ndanse kubasomesa kati etteete kika kya muddo ogwabasamizi gwe bakozesa gibeera nnyo mu nsozi etteete litege kigambo tteete kati mba nkisomese nkyogeddeko ate mba ngenze wala nnyo ekigambo teete kiri awo kiteete kaakati eteete nasanga libeera muli munda nga balyazeewo nga essubi kati we nakubamu omuliro we nti negubwa bwatuka bwe guti gwasaasaana busaasaanyi ne gutandika okunyooka mu ssubi ne mu mbugo embugo zaaka zaakwata omuliro ne tukubagana n'omusajja n'omusawo n'adduka n'afuluma emizimu tejamugamba nti omusajja wuuyo ajja bannange nakati obuyinza bwe bumu obwo olaba nali luli nga ndi fala nga sirina kye mmanyi nga simanyi na Katonda naye nga nsobola okuyingira mu ssabo nga tebampulidde nakati ngenda kuyingira mu masabo ne kamera yange n'omukwata wange wa kamera mukube ayampite mwoyo omutuukirivu mumpitangako bane tugenda kuyita actually tugenda kasita tufuna omuntu webuti netugulayo kamera esimu wa mukama n'ambulensinga tonoweya nenfuna sente nengulayo esimu ennungi esinga ku eno gyennyina ye YouTube yaffe kyekigendo giyambako okula kuba ye content gwe tugenda okukozesa nga tulaga Katonda nti ayina obuyinza n'amaanyi kaakati ffe tugenda lumbanga amasabo bamutenda mamafina batendani sitidde bemwogerako naye
twagala bantu batufeerera mu bintu bitali mu makulu. Kale oshayimulayi mulungi inamuuliza mulungi wa Daily Still Hope ni abasumba tuwaddeko basatu bakabe walabaye anti kati omaliriza nti soko bagide listi ngambye nze okusinga nnyo njogera nnyo mukama kyandazeeko okusingira ddala nsose kwogera nnyo ku basumba abasatu abo then kama anakubikulira abalala bonna mbamanyi naye nze nsose mba waaka abo bempulira nga bo balimba nnyo abantu ate abantu ne batafaayo webali taata baliwo webali mujje mu inbox yange bambuzi abayegwa nange ndi mutuufu kale webali kwabo baddukulaba era baddukugoberera ku Daily Still Hope 0752 234 7 0 7 6 0 8 8 3 5 abaagala linki YouTube channel Nziya Mwoyo yakwolesebwa n'ebirooto tumubonola era atugezaako kubanga tuinterpretinga ebyo ebirina amakulu ebitalina amakulu kubanga si buli kirooto nti kirina amakulu ebyo netubireka so mukama ajja tuwa ekisa ekyo naye oba olina omaze emyaka na myaka nga gwe bibota bibaako jja mu inbox yaffe ebintu byonna bijatabula bakiba komentingaawo olunaku olwaleero ndowooza tetugenda kubanga tusukkawo ekyalina gaasi Kyalina gaasi naye tulina service era ne wenkola ntya tusobola kutuuka nga obudde bukyali kakyokyogamba tweyongereyo kale ndowooza katulotolemu katono nnyo tusobola okuba nga tetukomawo